ficou com plural, nem vou se cair. Fica certo de am. Kali. Kasoti malayo. Kali, oli kumukutu kwa Uganda byogere yonaje sinzira kubatengo tulaba oli kulubogola simbe pologoma enunje dembe tuli ku program wolokoso. Tujze keno ku kitundu Erikenzo wabadde agenda okufiira onako olwaleero. Machago nako olwaleero kakuba katonye tonyeko. Naye be bamu ku bantu ababaddewo nina yanga di. Erikenzo abadde ava eno Kampala nga waliwo taxi gyayagala oyisaawo. Tuwemulemeredde n'asala n'adda eri ng'ayagala kuwa wa taxi. Wa taxi n'asiba n'ayimirirawo yaayiseemu buyisi ati mukujja n'akubakuna ekibiina ky'emmotoka. Kati wakubye ku ekibiina ky'emmotoka omutwe gwayo ne gugwayo bw'eti. Kati ababadde bamuvaako emabega. Ne bajja ne baggulawo ne bamuggyamu ne bamutwala mu ddwaliro. Naye akuseddwako akuseddwako kuno kwokka kwonna. Motoka ziba zidduka nnyo kano ke kasinga obuzibu kali akeeri kuba ziyitawo nnyo nga zitise. Kakamu nnyo kati ate eziva eno ziyita nnyo mukeeno. Tyawe wava obuzibu. Kukali mu kiko. Kuba ziyitawo nnyo ezitise. Ate ziba zetise bizito. Kati gwokedde ssaawa mmeka leero? Ssaawa wano ssaawa ng'emu nga ya kawera. Tewali akoseddwa nnyo okuggyako ye Erikenzo. Ayisiddwako obubi wano awoka ku mukono. Gwokedde ssaawa mmeka leero? Gwokedde ssaawa emu nga ya kawera bw'eti. Okola oba? Nkola. Okola ki? Kuweereza musenyu. Nakuweereza emyaka emeka? 15. Oli mwana muto nnyo okola lwaki okola? Funa byenjagala. Nga? Nga? Kugula ngoye. Kwebeezaawo weekutyo. Bazadde bange weema nina byenjagala nga tebalina ssente nga neegulira. Kasi okusoma kwatandi ne kugaana. Oba okasaba kwezi ne kusoma. Ne byakkola. Okusoma kunaddawo nga tuddayo kusomera. Weebale kutaasa bulamu bwa muyimbi. Muyimbi wosimanyi? Nyimba ki ezikunyumira? Nyimba nyingi. Kati owulira otya ng'obadde omu kwabo abasajja okwate nga bamutaasa? Mpulidde bulungi kubanga tafudde. Ndabiramu ebaddemu ku mmotoka zi? Ndabiramu ebaddeyo. Eri esigadde wali? Baddeyo. Nanti kati wano ndabanga emmotoka eraga nti eguddeyo bugupapa wansi. Emmotoka dereva waayo agisuddeyo. Agisuddeyo kuba pulani yaayo abadde ayagala agikuba kuno. Nga tayagala agenda erikola ki kutomera bantu. Era dereva alwanye nnyo kuba abadde amanyi dereva naye singa abadde tamanyi. Singa emmotoka zibadde nga 8 mu kabenje kuba zibadde nnyingi ate ng'enkuba etonya ng'obudde buseere. Bali abatwala ekintu bakitwala. Abatwala ekintu. Bali abakitwala bakenzo. Oba bakenzo. Simani. Akaba kenzo kuba bagenda wali ku police. Bagenda ku police. Nase kibadde ku moto. Namba kiri je batwali. Kibadde ku moto. Njagala kubuli obutambi mu kibadde. They whatever they got accident, they fell, the thing fell down, the vehicle fell, and no one died, all of them survived, and there were like 4 people in the vehicle, all of them survived. Yeah, that is the thing which happened. And one of the person who was there, the one I know, is Erikenzo, a musician, Erikenzo was there also, but all of them survived. Okay, abatulaba sakwa nabatuliza ku mpologoma ennungi y'eddembe tuli mu bitundu by'e Maya. Wabadde akabenje k'omuyimbi Erikenzo. Wano bwe tuli accident w'egudde Kenzo abadde ava saidi za Kampala nga kirira Masaka yeno Starbucks gye bakugambyeko Starbucks Maya. Wano w'egudde okusingira ddala n'esobola okubate nga eroringa n'emenyaamenya ebintu ebisinga waawo.
tegeze dua konti moto kawaji vuzi ni wajituwala kuchigua jetuwaga lokate na yu kuatenga tuole kira okumanyi mbele anga wesudu kuatenga itambla saidi zeyo na ukufuna information inga wegeza kuatenga itambla na yu etuwade tuwagira koko na batuze saidi wali wali eri studio solo laga wali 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 wo kamera sakone na abantu abavubuka abakolera wawe nimwe genja ulo bobo boyo gira kona avuga kugamba nti kisingo tawanya wanuke kanya ko kola be moto kakejja ne kuba apapo ako weka kuba bweti aha boyo ekaletero okubuka ku lugudo kyekirete de Kenzo kwatenga amalirizanga dawa no msaidiza wanene so babadde be kubira omulanga government so kwatenga yamba kukanya kano kalinga kahampu kalinga kanya tekategereke ka bulungi nenga yukafube moto kesi tukabweti ne gweri exactly cheche kiri wano era kye twagala okubatenga tubategezaako twagala okwolekera kati side za zemaya awali kuchigwe moto kaweri bategezeza konti Kenza bade n'abantu bana atera nasulo kwatenga avao bulungi natamula na agena tuchagaza ko kwatenga tufuna ku bantu abenja ula babaddewo nokutuwa ko fasani information yabaddewo Kenza avudde watia na bisiri avuddewo nabyo okusingira ddala kwa batugambye ko aliye linti ndabirwamwe musaze ko mukono kye twagala okubatenga tongero kakasa n'abantu abalala mtu egate ko Ebadde moto katikati. Ebadde Ranger namba UBH na esi kutendala. Ze wansi kuba bazi bayangu yo zijja. Kenzo mwa badde munyi. Kenzo mwa badde munyi no muchala. Ne ba ne kanya mumu. Abadde mu amaze wedda chika mmeka. Kenzo amaze wedda chika nga 15. Nga 15. Amundo. Amazeo. Amunda. Munda ba munda tukunganye ne twangu omujjamu. Kuba fe tubade twangu etulabe ne kasa tulabe nga Eddie Kenzo. Bangu ye mango mujamu. Mutawanyizidwa ko abantu bonabe njawulo. Tewali muntu atutawanyiza no nku abonade baze kuyamba. Bade baze kuyamba Eddie Kenzo. Kube moto ka. Abantu bakunganye moto kane bagisitwano gisitula. Ngamwali. Ngamwali. Ne baka wansi. Kanyama nakawansi, kanyama kubye ndabira muyema bega nakawansi.
na mujayo na jayo no mchala kwa abade naye ebade rokinze ndabirwamu ebade te rokinze naye just ingeri je bade muchiwonko bakubyenda birwamu yemabega baro akalabiramu kemabega ne bamusikaye ne bamujayo neta funye nyo buzebo bwa manyi just ya bangadi ndabirwamu musaze musaze wano kumukone ndabirwamu siwa tegubade munji tegubade munji okuleka omukazi ye bamujewo mangu alabi kayafunye mu buzibu kubavudde munga awenyera. So yeye mbere badde anema yako 18 baba kuitani ampita Alan kichi bado gamba kanyakano waliona mweka moto pesinga ngazi baba nange kenyini nali ngudde wali eri nali mu moto ka alia ninjileta nenkuba mukanya nemva mikono lwa kwanze na jangu amango jiro anyisa kizibu chaka akanya. Walo no wabode la ya kuwa kakanya na wako wali mmasu. Kafuse katilo. Kafuse katilo kubate zina ba guawonyo na hera ba yuno kukangu katileza. Kube moto kazidu kanya ata kanya wake kangabwe kanji. Katituli wano enoboba Kampala. Enoyole kila Masaka. Kenza abada venu. Ngada Masaka. Kuspidi haji hili. Abada tadu kanyo kuwa jesita ajeyo buja moto kayangu wako lesi. Agende kati mukuja ye moto kawe wabudde obuzibu. Aseredde buseerezi. Okay. Eh. Kati. Kiranze tatu yanze. Kajje. Ajja. Ikwe. Inze. Inze. Ono. Kali. Toyanza nyoto yanze ge embera bwetu wegezako kubatenge eri side za wano. Akume. So piko kufura nengo tsikai. Kasatu jam. Mazayo. Kali, oli ku mukutu gwa Uganda byogere, yona gye sinzira okubate ngo tulaba, oli ku lubogola simbe mpologoma enungi eddembe, tuli ku program Wolokoso, tujzeeko eno ku kitundu, Eric Kenzo wabadde agenda okufiira olunaku olwaleero, Machago naku olwaleero akakuba katonyetonyeeko, naye be bamu ku bantu ababaddewo, nina yanga ddi. Erikenzo abadde avenu Kampala nga waliwo taxi gy'ayagala oyisaawo tuwemulemeredde n'asala n'adda eri ng'ayagala kuwa wa taxi wa taxi n'asiba n'ayimirira awo yaayiseemu buyisi ati mukujja n'akuba kuno ekibiina ky'emmotoka kati wakubye ku ekibiina ky'emmotoka omutwe gwayo ne gugwayo bweti kati ababadde bamuvaako emabega nebajja nebaggulawo nebamujjamu nebamutwala mu ddwaliro naye akuseddwako akuseddwako kunoko kako motoka ziba zidduka nnyo wakano kwekasinga obuzibu kali akeeri kuba ziyitawo nnyo nga zikise kakamu nnyo kati ate eziva eno ziyita nnyo mukeeno tyawoyo wava obuzibu ukali mchiko kubazi itao nyezi tise tezi wazi itise vizito kati kukende sawa mekali ilu tiseo wano sawa ngee munga ya kawela wale tu wakatuka wao sawa ngabili ya kabenja weka guiri de wao Tewali akoseddwa nnyo okujjako ye Eddie Kenzo ayisiddwako obubi wanooka ku mukono. Badde ssaawa emu nga yakawera bweti. Okola oba? Nkola. Okola ki? Kuweereza musenyu. Ine myaka emala? 15. Oli mwana muto nnyo okola lwaki okola?
Kuna bienja gala. Nga. Hmm? Nga. Kugula ngo ye. Kwebe zao we kutio. Kuzade banga we mani na bienja gala nga tiba ina sente nga neguli. Kasi kusema kwa tandi ni kugana. Kwa kasaba kuzi. Kwa tamu ine vya kola. Kutuma ikuna dao nga tuda yo kusomele. Wewale kutaa sabla mbo wa mingi. Mwiyembi wosi mani. Nyimba chezi kutumili. Nyimba nyingi. Kati uliroti yangu badomu kwa baba sedo kwa tenga mbamu kasa. Kulide mulu unji kwa yanga tafude.